husband of Chanaya Fazula and Zimix Space and Umaru Kakandede. And we'll guide the guy that you're about it. Tuliku Timuzura Mazima, as usual. So, Avantavali Oman, Avantavali Abdabi, Avantavali Qatar, Avantavali Jordan, I love you so much. Avantavali Kuwait, I love you so much. Avantavali Bahrain, I love you so much. Wherever you watch us from, Mbagala nyo, Mbagalira dala. Eweru, akakuba kachato nyerera. Yeah, akakuba kachato nyerera, inso nalwachi tukole demunda muno. So, chitegeza antino. Tuba twetaagayo obuyambi bwammwe. Twetaagayo obuyambi bwammwe. At least we mutukulirayo kavitizi, tuba tusobola okutambulira mu kavitizi ako lwa nsonga kati. Yana, buli muntu kati mu chachi ye asaba. Buli muntu mu chachi ye asaba. Uli ne museki wange mwamuranga asaba Range Rover. Owekiko wenge ye. Nona ye mukanani. Mwawulidde nga akuba ye jinja agamba bannange tufuna Range Rover eyo, so kati nange kankubayo ke jinja tulawo wabo kavitiza ako baba nabere wagayi wanga basolo okunga bano bangule kavitiza because enaku zino tukola nnyo ebintu bya private. By the way, bojja mu inbox yange olina okunnyonnyola ongambe ntumalo njagala bintu bya private, nkubuulire ebya private bya sente bweziti bya bukadde 10 ongamba umalo ngendako obukadde 2 nkwongereddeko neza ala so wagalaga private anadala abakyali wange bali mu Europe ewe batera nnyo okwagala ebintu nga tebyasibya mu kutimbagano alaize munyumunsondere emmotoka bannaye bugingo mwamulabye era kati mumuddemu mwaza beraja babu mano mu mukama mmwe ngaayina amanye amanyo bayita buno obubwa ku social media mukama abo yaba avuga ziri zi break proof ate bobu lyawo bunja Samira omanyi kati yakubye ye jinjira ojja kusoda mujja kola kyo mujja kusoda. Alois, I love you so much without wasting time. Nina mama wange ali mu Bungereza ensobi nga bankuba kyeyo zemuzenga mukola nzenga nzogerako wane banga lyonna emyaka gyonna naye kirabika waliwo abamu betutajja kuyiga nti ensobi ezizenga zibeerawo era z'ensobi zezimu mutuuka eri ne mwefuula bamalayika mwagala kujja famire yonna mu bwavu mwagala mmwe mwagala mubeere amize gumba agudde ayokyebwa omuliro byonna byonna oyagala gwe ekika ekiramba gw'oyagala gw'olowooza mu gw'ojja kijja mu bwavu ekitali kibi kuyamba. But there is time when you shouldn't carry the cross. Because kino nzize nga nkibabuulira nti no abantu abali eyo abantu abali e Uganda kye babaagalako kisente babaagalako kye mubawa. They want what you give them. They don't like, they like what you give them. What they need is what you give them. Waliwo omuntu ng'omukazi oba omusajja asobola okuba ng'agamba bannange omuntu oyo saagala mwejjako because ampa kino tayagala gwe because ayagala ky'omuwa ensonga lwaki tasobola kwejjako. Kati n'abantu abali e Uganda mwe abantu abali ebweru nabo bakadama tebabaagala babaaba mmwe bamaama bammwe babasabira mufiireeyo bulambu bamwe babuziikeeyo. In fact basabe n'okusaba lwaki temutuwa ssente zirabiremu abaana mumuziikeeyo mutuwa ssente abaana bajja kusoma. Bamugamba okuzza omulambo kwa miliyoni 7 tutunda ekibanja just okuzza omulambo bamuziikeeyo. Naye wanongo wakayiri wakalinye bakukubira amasimu lukube mwana wa gundi banange banange bana bakutenda nga bakwagala tebakwagala. Abantu abali e Bulaya mulekera waka akajjanja k'okulowooza na bannayuganda babaagala nnyo. Era nze musho zino muwuli kati ng'ono mukyalo namubeeredde nnyo mukambwe. Sometimes twetaaga omutima omulungi naye omutima omulungi gulinawe gukoma. Endaku zino abannayuganda babbi, abannayuganda tuli babbi, bapasita balogo, baseeka bamalogo, 98% balogo, nze mbabuulira. Omuntu omuwa ssente zo n'ayagala agenda akuloge n'agamba lwaki ampadde pawundi 200, yani mpadde pawundi 1,000. Balogo. Omukyalo ono era alumiriza famire ye okubanga yamutuusa eno emulete emusindikira kapa famire yonna yatewandika omusajja asibe yonavayo abaana tebamwagala waka everything ready for the mess. Katugenda mukyalo lero without wasting time, this is how it is.
Mama, buzi mpuzi wagande gwani? Amanya. Nze Gertrude Mirundi. Na yengo originally. Originally. Uve Uganda, mama ni tata. Bantu managawa. Gertrude. Mama, buzi uchi? Exactly. Uma rubanzi ba. Millions. Tuwa alo jawi retano. Eja Uganda? Na yata banzi banzi. Eja dola. Na yata banzi ba. Ekizibu ekisinze okunnoonyesa n'obulamu baagala butwala maama njagala obunzijire ku ntono njagala mbitegeere kakati umalo nga ntuka nga nzija ku kyeyo bwe najja ku kyeyo nga ntuka wano bwe natuuka wano ebintu ebyali byangu naye ebintu ebyali byangu myaka kumi nga ntoba na kufuna mpapula kwanza oli Bungereza ndi Bungereza kubanga tekyali kyangu eky'okufuna empapula naye ate nkimanya luvannyuma nga mazo okutambulako nti bano bannange baali bamaze okutwala ssente nga baagala nfiire wano nga bansibiddeyo banno baalwanirwa abo baganda bange obuzibu bwange buli mu famire nga ne maama anzaala mwali obuzibu buva ku ssente zinaweerezanga tuzimbe somero nze nali mukazi musomesa Uganda ngosomesa somero ki nganja nasomesa ako na Kivu Central menti nasomesa ako okumuteesa nina tuka Uganda ebintu byonna byakyuka nengenda ke Luwero parents nengenda ke Luwero nenkola wa akasomero kange story yali mpanvu nebigana nengamba kanta ampulimu naye mukujja nze wumalo sina mutima mubi jukira mu famire yange nze kanza asobola okuwandiika n'okusoma kati olwokuba nti nafuna opportunity eyo naye bwe natuuka wano ne ngamba nze kasitantuse wano kasita nalwana ninfuna obutuuze naye ate njagala nnyo okusikayo baganda bange yadde tebaasoma tuteesa kati baneye kati mumanyi nti baganda bo baani ani naani kakati waliwo omuwala bamuyita Nantongo Betty mukakiri ewala abantu abo be bazimba wano opposite mama Fina era awona opposite mama Fina awona mayumba gola baga muntu omu bangamba opposite mama Fina obagali mukala ya yero obagaki ago ne bangamba mizigo gy'abapangisa bangamba mbu emizigo giwere 14 kati awo wenyini kasoza awe mbanjwa awe nali nguze ettaka nga tuwanabeerawo bantu kati ye yali asose n'agulawo ne bagendawo kati kwe kunkubira nangamba omanyi nti wano batunda ettaka kunze kale genda tuligule ani nga akukubira maama Nantongo muto wange muto mwenyini nyini akuddako anzirako mulundi gwa kubiri naye ngokuba nti nayina omutisimu ogusikayo ku maama ne taata tuli ba maama omu ne taata omu akukubira akugamba waliwo ettaka eritundibwa nga mugamba nti kale kati nno olwo naye nno jjukira twali bwe nava okuva e Uganda napanga bintu byange tewali yamanya ebiseera ebyo nga mmaze okumutegeera nti ayina ebintu byakula ne bbaawe bantu si batuufu nga mbeesazeeko era era singa baamanya nti nonzigira baali bisse omanyi maama nze njagala tugende mpola nze buli kyoyogera mba njagala buuza kimanye ekisooka neewala nnyo lwaki mbuuza nnyo maama mpuliriza lwaki mbuuza nnyo njagala nnyo mmanye nze sigendera nnyo ku bigambo gwe byongamba wabula ngendera nnyo okuzuula amazima njagala nnyo okumanya ekyokubiri neewala nnyo okulumya omuntu ali innocent atalina musango yensonga lwaki nkubuuza ebibuuzo bingi kaakati kyembuuza wano ogambye nno wali otegedde nti no balina bye bakola ebitali bituufu ne bbaawe ebiki bantu bakuloga bantu babutagaliza bantu bakusiranya bantu bannaabwe bwe bakulaba ngu olina kuwokola okugamba bantu bangeri bwe bityo bantu bakugula mayembe majini ebintu bwe bityo ze sitayiro zaabwe era ne kaakati babiina bantu baamaanyi si bakusaaga bagagga ate nkugambye yatwala emitwalo ena $40 ne bazimba amayumba
Mhm, kakati tudde wali. Aha, kati okugenda tewabagamba ko, aha. Sabagamba kati wentuka wano ne bawulira nti ntuuze. Naye atenze ekyokutuka wano nze naturally nze nnina omutima omulungi ogwagaliza. Kakati neetandise okwogera nabo nga njagala basketball ndabe yadde tebaasoma. Tukoze tutya okuggyayo famire nze yali eyimu yange. Nziggyayo famire ne bwoba tuyina kyoyina. Ye idea eri ey'okugula essomero kubanga nalina idea ey'okusomesa nti nze ne bwe mba siriiwo. Nsobola okufuna bannanga I had friends by then. Abasoma abasobola okulaninga essomero baganga nze adia jennyina nti bwe nnaateekamu abantu abali tekinika abasomesa bano baganda banga bataasoma omwana aggula geeti omulala anaasika capati omulala ye yali idea buli muntu aveeyo kumbe munnange nze simanyi nti abantu bendi mu nsolo munnange nga sente azitwala bwe namuweereza sente tusoge tugende mpola mpola otuuseeyo bategedde nti n'oli eyo nga wate wabagamba tebanyiga sabagamba anti nga bategedde mbu oli eyo obviously banyiga kubanga era singa tebanyiga bali bati tebankola bino bintu byendi mukati bizibu byendi anti nze kyembuuza banyiga gwe ovudde Uganda otegedde abantu bano si balungi ebikolwa byabwe era ekyakuleetera ogende eyo nga tobagambye lwansonga lyo manya ebikolwa byabwe kye kyakutuuse eyo n'olowo ne bakugamba bafunye ettaka n'ate n'obaweereza ssente ku bantu bewali otomanyi ntino si balungi okay kakati 1 point 2 points awo tuyinawo 2 points esooka nze kiri nali nkivuddeko ekyokubeera nti nno kiki nti balina ebintu abyo byebakola naye nali njagala yaalidinge bannengeri gy'abeera mu tawuni gye bazimbyewo akayumba at that time balinawo akayumba yaalidinge banne tukole ki tweveyo nga famire ng'ovudde mu bibi ebya marriage naye nga nze ngoba eri ewaffe gye nazaalibwa ewala mu kyalo tweggyeyo nga famire kakati point eyokubiri kwe kubeera nga naleka omwana e Uganda kati wendeka omwana e Uganda omwana nga mulekera maama wange omuto kati nga agenda okulaba omwana kwe kwava n'okunkubira twogere nga ngamba kale omwana wamuleka eri omwana basula bubi biki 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 ne ngamba nange nkoze ntya kakati nze mbadde ndowooza omwana tumuggyeyo omwana tane mugamba siina buzibu nze nkolerera mwana wange awo tutandika okubeera nti nno nga ndowooza tugenda kubeera nga abooluganda kumbe eno emabega ayina kye bateze nga munaye nga mukkiriza nga abeera na mwana umalu bwe namala okufuna empapula nnatoba n'okujja omwana e Uganda nze sijja kulimba umalu nnatambula omusajja eyanyamba okusumulula omwana kubanga ono omwana yali amuleese wano ng'akateze kakodyo ka bbanka ka sente nga akusabirako sente n'omugaati omwana gwe yalyanga nga ngusasulira umalu nga ngamba kakati nga naye bomanyi kiri wala yino omutima omubi kiri wala ye mwami we ono mwana nga bwali wano tasobola kugula migaati omwana wo n'agirya era oyina nawe okuleeta emiga womalu ekitone ennyo ate ebiseera ebyo nali bubi bannange nga ntoba n'empapula naye nga nnina okumakinga sure nti at least empereza pawundi 5-10 e Uganda buli wiiki ebintu babiseera nnyo nze munnange neewunya n'okwewunya nga nzize Kampala nali ndowooza e Kampala abantu naye nagamba katonda wange najja e Kampala nga ndowooza nyina kukozesa miliyoni nga 10 okubeerawo kwegambe eri system gye baali banzimbyemu nti buli kimu tekigulwa naye nga nyina omwana ogwo n'ekitanda kyennyini ne kakati ne bwe tugende wuwe one of the beds nze nabigula kakati omwana afuuka ku buliri kati omwana akola bwati buli kimu naye nga munnange nnaakola omwana ali mu myaka emeka omwana namuleka Uganda nga ayina emyaka 3 nagenda okumaliriza okumuggyayo nga wezeza emyaka 14 ng'atandise okuvubuka kakati ajja atya okuyingizaamu ekirowoozo oba mujja mutya okwatagana okugula ettaka kakati abadde n'omwana olwa nnimba jjo n'omwana kukwati wange gwe namulekera eruzira to be precise abantu bano bonna bwe nagenda n'ono maama wange omuto buli muntu yalinga alwanira ssente era ne kakati bwe kiri bojja bwe bakulabako babeeranga abagenda okutagula kwega balowooza nyina ssente nyina you know maama omuto step mom
No. Mama wangu omuto muganda like a wa sister mama. Sister wa mama wo. Baita ba aunt. Abasungu abazungu baita aunties. Ya ye tunatunatagee. Kati no munange nga kati ye ono jukira mama wangu ono omuto gwe nalindekedde omwana. Ye bambi teyazaala naye ate ye bwe nali Uganda nalinga nkulagana amuko naye yalina akaduuka awo erugira awo mu tawuni nga bamuyitana bamuyita Namyalo omwami nnawulira kati yafaawo nabasalako namala okutegeera embeera zaawe naye kati naye eruzira yasengukawo bwe mpulira kubanga nga zene bwe nzije Uganda I don't go to them bantu bakyamu kakati omutuuka muto kwatagana kutaka kawuliriza kakati bwe tukwataganira mu ttaka jukira yaina omwana wange okiwulira bwe nfuna akasente nga muweereza kati bwe nafunanga sente that time wumalu wuliriza program gye naliko Easter ne n'olunaku olukulu okiwulira Easter n'olunaku olukulu nga ngamba kale kati kampeereza 60,000 okay tuwa nga nzemba wandika wansi kati kauchaina abaana bameka kauchaina abaana batano oyo wabaana batano uloze nyameru kusente mekele nyameru kusente wezi kati uyo muwe mitwalo 15 katumba ina abaana bameka oyo ina abaana basatu oyo wabaana basatu kati ye muwe mwenda famile yonna nganjuwa kagama nga wefu ulagwa omugagga wa famile munange wente we nali umalu ati zeze nsobize mukole izo siva nsogera ku YouTube mwefu ulanti kati gwe malaika wa famire oli bweru oyino mutima oyino mutima nabuli akaba banange na mize gumba oyo mukwate kumi mupale mudwaliro banange navude kumutine ngwa hoyo mugende mukolo okugulu guma lubwento wenali ndi mukazi ayogera straight forward went when nali ezo ensobi nsiba nzogera ko wano ku YouTube buli lunaku era mbadde wano nga nsoma bintu byo kakati he bwe kituuka ha kakati munnange olwokuba ntino yali akodinatinga nga ngambye sijja kuyisa mikono mingi kampise muntu omu ate yalina n'omwana ekyavaamu nga ngamba nti ayina wano wetuli ebulenga nti omukyala atunda wali ettaka ate tataloja yebbaawe agambye tayina ssente leka tugule wano nga mugate kiyina buzibu kakati ne bwe tugula wano kati olwantaddemu nti maama gyali e Lusangu abona katika tugule wano nze bwono bango ozimbye wano kijja kuba kukinyanguyira okukola ki okujjayo maama e Lusangu tumuteeke wano kubanga olona ntaddemu nti maama atuzaala wali waabeera jukira wali maama waabeera akayumba era nze nakamuzimbira maama afe teyatukuza naye bwe nateerera ne ngaaka muyambe maama wange naye ne maama wange naye muntu mukyamu maama wakuzaalira ddala ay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 
nase najja yatandika okubeera incontinent omusulo gumuyitamu iwakaba kozi nzemba teka mukadenyo ngamba awezeza kati ekikumi kati mama munange ngamba ajira ayitamu omusulo naye that wasn't a problem to me kubanga you know nze nkola mu bantu abakaddiye mbimanyi akati nemba gamba nemba kali kati tulina okukola mulina okumekinga shuwa nti abeera muyonjo kubanga omusulo guno gujjako kuyingira mu sikini afuna atandika okufuna amabwa ngamba nga tugenda wali nga ngenda wali erukaya ku maduuka g'engoye umalunga nzijawo engoye nga ngamba omukyala atunda engoye nti nondera gomesi kumi nondera pieces kumi ojje nange tugende wali njagala yeye yaba yeronderako gomesi taano iyo omukyala yasanyuka nnyo nga ngamba ye kale tugende munnange nga tutuuka waka nga mugamba mama njagala olonde ku ngoye zino kosi namunye kirange engoyi oba bimaximax oba bisikaati naye nga ye tabyagala nga ayagala kwambala full gomesi which is okay kati nga alondako gomesi taano kati nga omukyala mugamba kati gomesi zino ddayo wali bazitunge ozireete nga kyenjagala nti buli lunaku bwayambala gomesi sagala excuse nti ate yayambadde gomesi kubanga bwe natuuka ewaka nga atandise okuwunya omusulo ne mugamba omukyala lwaki ate awunya omusulo egundi sabbuuni ngula box amazzi weegali ewaka
kalo mchala nalina mugamba nga yalita abana vinga abalabi hili wakana yate tola vila nyoba anabatu ono ono gwena kule telokula vila resources zizo na wezili taina kubanga unyo msulo na ngamba mnange mami olumunga gano okunaba ne mugambe chwa nchitegira na yoi ino kulaba angana abanga taunya msulo kubanga anabila wate au nga unyo msulo uomalo manyi mama chayakola nga nakasimbula wenti nga akwata gomesi kwemu kugomesi zena mugulide nga atumya mukwano gwe nga aleta ekitooke nga basima mu luggya ewaka wabeera nga bazimba gomesi nga bazika gomesi nga teekamu eddagala n'ekitooke omukazi bwe yampeeza era omukazi yadduka n'agenda n'agamba bino ebintu mbadde mbiraba ono omukazi sisobola kubeera naye omukazi omukozi n'adduka n'agenda naye okugoberera nga mama kiki kyalwanira akapoloti nno bwokalaba kaalwanira nannyumba yannemu okumala kweko kusiirana kwe nkugamba buli sente gye nkolako efa bufi buli sente gye nkwata efa bufi soko oleke ne mama yennyini yali alwaliza kati mama nga asika azika gomesi omukadde bwatyo nga asobola obikola ebyo umalo nze ayogera naye lwakuba tonnandikako yes nga asobola naye ate nga emabega waliwo abakozi nateekanga wo abakozi nga abakozi badduka okusala enagambe wake watali bantu umalu nakwatanga miliyoni buli mwezi kani imagine okuwa ebintu bagende bagulenga buli kimu okabaluwa omuntu omu bababiri naye nga nkimanyi nti agabanye ebintu bokisi ya sabuni ebeera namba ekidomola kya buto kibeera kiramba amatanteekako mwezi ensawo ya sukaali ebeera namba omunyu buli kimu ngangula mu cartons kwegamba nga neewala nti sente nzibu okuweereza e Uganda kubanga buli atuukibwako sente asooka kweyiiya abantu be Uganda bwebaweereza sente bwe zigwa ku simu bwe pa asooka kuzitwala wa musawo kumala mwako kajanja kakati munnange emabega waliwo omukozi yangamba yankubi nalimba kubiranga kati bwe kubidde bwe njogera naawe nga buli lunaku mukumba kubira essimu muli mutya mwabadde mutya muli bulungi kiki ekyetaagisa kiki ekyaliwo kubanga yali akaddi era mukaddi nga omukyalo omunga ngamba mami njagala kwogerako naawe nga mugamba badde ngamba ki nga ngamba kandewo jjajja tampulira nga mugamba kale dde ebbali ombuulire nga mbuuza ngamba nga mbuuza nti nagawa yaani nga mubuuza nagawa badde omugamba ki nga mbuuza n'ekibuuzo kira nti muliyo bameka eyo ebulaaya muliyo bameka nga mubuuza nti lwaki ombuuzizza ekibuuzo bwe kityo nga ngamba mami ensonga lwaki nkubuuzizza ekibuuzo bwe kityo nti jjajja wano ayina ebintu byakola nti akola biki nti wali okimanyiko nti nno maama w'omusezi ne mugamba munange sikimanyi nga mubuuza nti akola bintu ki nga ngamba jjajja bali bawalabe nantongo ne nanziru bwe bajja wano bamuleetera eddagala kati bwe bamuleetera eddagala akeera kumakya ssaawa 10 ne yeeyambula engoye waliwo ekibbe ekiri waggulu wardrobe n'abeera nga alaamiriza eddagala eryo nga alaamiriza nagawambwa afiire e Bulaaya kye nabadde nyagala okukubbirako oba muliyo babiri munno mulabule ha umalo ne mugambo ogambye ki naye saa papa nasirika munnange okumbe maama alumisa omukozi ha bwe yava ku ssimu n'amugamba tojja kunnumika simanya biki oli mwana wange biki era omukozi ne bamugoba n'agenda ne ndeeta omukozi omulala kubanga nze nali mulabirira ne ndeeta omukozi omulala abakozi bano nga tebeemanyi baweera bana nga kyekintu kyekimu kyebaŋŋamba okutuusa lwe natambulako ne ŋŋamba ekintu kino abantu bano kyebaŋŋamba kiki okutambula ng'ekintu kituufu maama ng'ayagala anfiire wano kaakati nga kyayagala nze nasikira ettaka eyo ekabale gye batuzaala wumalu singa otukayo n'olaba senga wange yali tazadde naye nga ndi wano naye bwe yali yafa n'agamba omwana oyo yagenda e Bulaaya bwalubanga takomyewo
munte kanga kembwa temuntera nga kaba kwa omusika okiwulira kati mama eliyettaka ayagala bano bazzukulufube bivaba litwala na kano kaproti kalimu naye ate uma lujjukira story eno abaana abo bebandogera ko balaba abaana ba muganda wange kati muganda wange naye yafa aba abaana nabawanga school fees nga nzuwa nantongo awera abaana ku ssomero nali mpeera abaana baali bataano kati bonna baakula owanga omu n'abalala ababaganda bange okiwulira abaana tebaasoma bonna okujjako wange gwe nalwana nenzijayo bonna abaana tebaasoma tewali asobola nakuwandika linnya kati tudde wano ku ttaka ono akulimbalimba ati ettaka lino eryavaako kalufanumira kakati nga nimbalimba jantu leka tugule wano ettaka kati ensonga y'ettaka yajjamu bweti maama bwe nali bwe namala omuzimbira wali akayumba ewaabwe kati ng'okugenda okulaba maama ono omugagga n'atonga era y'ayina okugenda naye ng'ogenda okulaba maama buli lwagenda okulaba maama ayagala miliyoni okugenda e Rusangu wali okulaba maama kati nga reason gy'agamba mbu maama famire ennene nnyo oli omwana wa kkojja yasigalawo kati yazaala mu kyalo kyonna e Rusangu mbu e Rusangu waliwo abantu bangi ebintu bw'obigula biggwawo olunaku lumu konze ebintu ojja kugulanga muki mu katonizi ensawo ya sukaali ate nekyala naye bw'oba ogenze naawe oteekako si nze nzekka oba okitegeera kumbe nga yanfuula lusuku n'ebintu Rusangu yali tebitwalayo nga kati bw'ona omugamba nti kati bw'oba otuuse Rusangu nkubira njogere nabo kolwa essimu efa n'eyonooneka naye ate for some reason ensonga neeno ngirese waliwo ogundi gye mbadde ndabira bwe tunamala okugera wano nja kuddayo ngimalirize gy'obaddeko w'omuvubuka ng'ogamba mu abantu abali ebweru ozimenye ensi zonna n'ozimalayo baba siba muleme kudda baba siba ne bw'ojja wano tosobola kulaba nnyumba yo mbirabi wano era bwe nnaamaliza okugera nawe nja kudda vidiyo ngimalirize kaakati nga mugamba kati ye bwe yaleeta ne muganda ye ebintu by'emiliyoni by'ogula newaite wikisi bi n'ogamba nti maama talina sukaali olwo nno feiba ali Rusangu nga ne bwalwala ssenyiga ne bwalwala lubyamira kale maama mulwadde ali bubi nga beekwasa maama mulwadde ali bubi naye nga nze bw'abanga aŋŋamye maama mulwadde ali bubi tanzikiriza kwogera na maama nga tanzikiriza kwogera na muwala wange munnaye nga tugendera awo nga ŋŋamba wanudde ebizibu bino nja kubiwona kakati nga ŋŋamba nti kati omanyi nti okwewala ebintu by'e Rusangu kubanga nze abantu b'e Rusangu bantami bw'omulabako nno yeemyusa be bano abayero bw'omulabako nno nga tamanyi na kuwandika kati omuwala oyo omukyala oyo fena kati tukuze tamanyi na kuwandika linnya lyo bannantongo ne bawe yali kiriina naye kati be bagagga abazibu munnange nga ŋŋamba nti ebintu by'e Rusangu bino nze bintamye nsagala kugendayo ebintu biggwawo kumbe kiri nti abantu bakompleyininga bw'agenda bwatwalawo omuntu eyamuwadde miliyoni atwalawo kiro za sukaali bbiri n'atwala kiro y'ennyama emu y'okubeera nga tebalina bintu sente zonna nga ziteeka mu nsawo ye munnaye nga ŋŋamba nze kyendabye maama tumuzimbire wano okumpi ettaka liirino wano n'omukazi yatuguza atunda ettaka liirino wano ate nemugamba nti ye atunda nti ekyo kirungi tujja kuzimbako ennyumba ya maama tuteekeko n'akasomero baka nassale original plan yange eri nga gye njagala munaye nga muweereza ssente ng'akugambye ettaka liri mu ssente mmeka yaŋŋamba infact nagenda n'okutuuka ewa LC n'agamba endagaano yiino ettaka kubanga nze endagaano saagiraba ng'akugambye ettaka liri mu ssente mmeka at that time yaŋŋamba ettaka lyali mu miliyoni zikumi na mukaaga mu 2000 eyo 2001 naye nagenda okutuukayo omukisajja okumpa okundaga gundi okundaga chairman nayogera naye nga kati wenjogera nawe naŋŋamba mukwano bakulimba maama Stella bakulimba ettaka yaligula miliyoni z'oluvannyuma zaali bbiri n'ekitundu ebintu bino nze nabisayini nga ate n'ekirala ekyatutabula nze naye baayita owa defense wange nabba sitampu ya LC ne basayininga ne bagikubako naye ngeri ettaka baligula miliyoni zibiri ebyo bebakulimba ne mugamba tolimba kati nze muuza maama nga muteeseza n'ettaka eryaligule mumannya gaani mumannya gange era yaligula mumannya go
etaka yali teyaligula mu mannya gange. Aha. Etaka yaligula mu mannya ge. Lwaki twamubuuza? Mukulu umalubye bilibyo badde obuzo omwana bagenda ne bakuteeka ke kibugo nga byakuvugira gyolaga akunyolera ku kugundi ku remote bwati ogenda okumanya werwane ku nga tukyasobola nakwerwanako oba okitegeera engeri eyo naye nga lwaki tewamubuuza jjukira nali olwo mmaze okufuna empapula mbuuze ekibuuzo kya nti nga lwaki tojja Kampala kunoonya bintu byo kimbuuze kati awo ebintu byali tebinnaba kubeerawo kati awo omuwadde ssente ez'ettaka sentence muwadde akuze takajukira ya labira mama ya labira omwana kwegamba nga yali mu control well kakati ngendo okutandika okumanya ngendo olwo bwagula ettaka one day yuki mbuza wa manyotya nze munnayi mukulu umalu ebintu yabasawo bino mbitegedde luvanyuma nga mmaze kugwa mu kinnya e Uganda zinali sibimanyi nze nali ndowooza ng'omuntu osome nnyo n'ogenda e Makerere degrees zino nazifuna neza wano nazifuna nze bakidde bwe bakizi nze yo nga yelayimi yange nga simanyi nti omuntu otambula ku musawo ne weetaasa nze mbiigidde wano kumala kubonaabona kumala kufira mama nga tonnabatuuka eyo yonna yonna oŋŋambye ettaka yagamba olumusi obukadde 16 which is very fine gwe bw'oyogera ku ssente oyogera ku ssente ziri mu 300 uliri tonna manya uliri za kati kyenkubuuza nti kakati bw'omala okugula ettaka ki ekyaddirira kati bw'omala okugula ettaka ekyaddako ng'addamu nga ŋŋamba nti engeri gy'ogenda okuzimba essomero omukyala atunda kwegamba n'embeera nga nagula pieces zaalinga 5 era naŋŋamba nti olusozi lwonna kati lulwo olumazi kati epiece ezo zonna zonna piece yasooka ng'eri mu mannyage stili n'osigala ng'omuwa ssente era n'agula piece ezo zonna zonna ng'ateeka mu mannyage era stili n'osigala ng'omwongera ssente uliriza lumalu bw'onojja nze nga kwasa ebintu byo nga tugenda wali wa chairman jukira mbuuza mama nze bwe nkuweereza ssente omulundi ogusooka n'ondaga nti n'otadde mu mannyago nkugambira munnange okay ensobi ebaddewo oba ekyo kiwedde sikyasobola kiza mabega naye the next piece erina okubeera mu mannya gange oba si kyekyo nsobola okugamba nti nze umaru kakande nguze olwa gundi ne gundi kati mukulu umaru ulire okay maliriza kyeŋŋamba ekyo go why would you sit omuntu n'akola piece esooka eri mannya ge n'osigala ng'omuwa ssente piece ey'okubiri ey'okusatu ey'okuna anti kati wuliriza kati nange mpuliriza nkimanya ntya nti ettaka lino liri mu mannya ge tumala kusasula ttaka gundi piece yakuna ng'olwaŋŋambye nti ettaka olusozi lwonna kati luweddewo kati lunna lulirwo kwe kudde eno emabega mbuuze noonye kyamaani w'okukyalira ppaka lwe namufuna kwekyo ekiri kyaŋŋamba nti olimba mama bwe mubeera eyo ssente enzibu nnyo okufuna muyita mu bugubi you struggle a lot bills ziringa bills mukola shift ziringa shift ze munoonya muntu ayinza n'okuteebaka akola kiro na misana naye kuŋŋamba otya nti osobola okuwa omuntu ssente epiisa esooka nga tofuddeyo kumanya kiwandiiko nti oke waguze naye ndagaako ogula mu kyapa ani nannyini ebyo nno ebiseera nebyo nze nga sisobola nakukwata simu ya iPhone nga nkozesa buno obupeesa nga sisobola kuba na simu ya gundi nga gwe tofuddeyo kukumanya nti no ettaka ly'engula okay angambi yasasudde piisa esooka eriwa amannya gali ani kantumeyoko gundi abuuze kantumeyoko gundi kwegamba omuntu bw'abanga ajja kuloza obulungi ebyo byonna tobirabaka okimanyi nti nantongo nali n'omwana wange nga siwogera naye nga mmala kuva ku ssimu ye vidiyo eri yennyini gye mbadde ndaba nga mmala kuva ku ssimu ne ŋŋamba ate namugambye njogere n'omwana ate soogedde naye nga nkyejjusa ano mmaze kuva ku ssimu mukulu umalu njagala okukubuulire era nkusaba ompulirize ebyo mbiwulira nnyo mbirabye nnyo nina n'omukyalo yava e Bungereza yateresa kazini sister we ssente wano nga wambaali oba yamugulirawo banka mu centenary nga kuliko simanyi oba miliyoni 8-9 naye ng'omukazi buli lwalinnyo ennyonyi okujja wano atuuka entebe neyerabira okubuuza ssente ze
kati no kankubulie mukuru umalo tuke entebe ngogenze kukujayo sente no tuke Kampala ngogenda kumalayo kisibiri no funa ebikutwala ebitali mu magezi ogenda kujukira nti nabadde ngenze kujayo sente ngokomyo wane bungereza kakati mama aha kati chobwe kyali obo mai che kyali ngo muwade sente kati ogula pieces aha kakati ngangabye takaweli kakati kijja bwe kiti wawe namanyira bwe naite ne mamega ne funa namba ya AOC nengiraba olonno ntege mazo kutegera nti ngudde mu sheet naye ngenda jikola ntya olongo wakamua sente za mekeze takerie kanalitia zali au zali zu hala hala wanji au zali zikoze cha wanji uli au tuwa itu kenda mumi tuwa longevi leja dola kubanga angetaka sente za ngamba sente si za azigula kakati mumanya ancho kumukwatiza dalanti nino yono na yate juki ila umaru omuntu ono ya ino mwana wange nga regardless of any issues nga sagala any escalation kumwana kubanga bali mazo kumwana na yinjo gela na ye kusomero mwana angaliga yaza omwana bamaze okungamba kusomero kubanga bwe namuwanga sente ntigendo kyalira omwana ng'ebintu tabimuwa kusomero ate nga nfuna abantu abalala ne batwalira omwana ebintu kusomero naye nga sente wazimuwadde zonna ng'omwana amulimbalimba namugamba mama otawulina sente zakuwa biki ebintu nebinsobera empapula tezinnayitamu naye enkoze nti omwana wange obulamu bw'omwana wange kakati wawe nategeera ddala nti nagwa mu shit nga mugamba naye munnange emirimu gintawaanya nkoze ntya nga nfunira omusawo wuliriza nno wano wali okulya nokukomba kisowaani omusawo gwe yanfunira yali boyfriend we ngate mukyala mufumbo teka koonawo stamp awo nkimanya ntya nga ngamba nina omusawo akola bulungi nnyo emabega yasooka okungamba kona ngamba omanyi bobo oweereza sente bamanya watereera naye nga tebamanyi tino twalana ku baasi zino ezitambula 24/7 kakati ngaasooka kungamba naye baba nkubuulire nti wano omusajja ono omanya antami omusajja ono antamye ngaolwa ngamba bbaawe kiri ewala omanyi nze mbadde njagala waakiri ompangire nange nzija eyo waakiri naasitula abaana ne mugamba ogenda kunoboleka abaana omusanvu abaana abataano ogenda balekeraani ebyo byogamba nti no muno babuna bivire ko abaana abataano olaba nze nyina omwanta waanya naye abo abaana bonna ogenda balekeraani kakati nga ngamba kale ebizibu by'eminumu biki omusawo wuuno olwo omwesiga munnange muganda wange ate gwe wava eno ng'otegedde na ekiri nali nkijja ewo nti katugenda kukola moving on forward katola omwesiga mwesiga kakati nga ngamba nga mpisimu ya musawo oyo omusajja bamuyita Kasule Juma abeera Namasuba mu kikajjo kakati era kiriyo kintu kyogambi era buli lunaku nzija ne ngamba ono Kasule ngenda mubanja sente zange kakati Kasule Juma erinnyo njijjukirako sawo muganda abire yonna Namasuba mu kikajjo oba musawo muganda oba beba n'abaferi naye nga abira mu kikajjo erinnya eryo njukira era nali zijukira nali mu njogedde kooko naye naye era naye yagaggawala kakati munnange kozi nali njogedde kooko naye era n'emmotoka ye baali bagikwatidde kooko ku CPS ye Kasule Juma yangamba bwe ndiri nnyo Kampala agenda kukuba amasasi kasitandi yogera ku sente kubanga twagenda okugira okukakana okumanya ekibondo kyonna nga Kasule Juma yabadde ategeera ono sista kubanga ono sista wange ye musiru nnyo ne bw'omuwa emitwalo ataano tamanyi kuzibala ayina okubeera n'omuntu amuyambako ye musiru nnyo okutuuka ku ekyo nze nkubuulidde kati ng'akugamba no waliwo omusawo nga waliwo omusawo oyo akola nnyo ku by'emirimu wano yita Saroja yagenzeyo bulabula kale nga mugamba mpaka akasimu akamu nga togaane Kasule Juma munnange emirimu gintawaanya biki weereza sente nga nzimuuzi nga mpeereza weereza sente nga mpeereza kaakati entabo yava Kasule Juma ne Natongo Betty omukwano gwaggwawo nenda ba pati omukwano gwaggwawo jukira Kasule Juma yali abba bubbi
kati kasule juma nga atani kukumbo tolele vyama okuva ku epaka ku zedi ne mugambo gambye ki na ngamba gwelindako ati na ngamba botegendereza bajja kutta babadde bakola kino bakola kino bakola kino bakola kino ngola kugamba babadde bakukola ki babadde ba kuteka mu chupa ba ono mwana ba muteke waka afuke ka banka ile dagala bali kolera wali emabega w'ekiyu kati kyo champa good foundation bwe nali nnoonya omusawo ne muwa cruise era ya kyanyamba kubanga ono yandagira specific nti eddagala eryasiba omwana liri mabega wa fumbiro liri bweiti ne bweiti ne bweiti mu chupa mu kitoke bweiti ne bweiti kati nze nali sina nakozesa yo information bwe nanoonya omusawo namuwa yo kulu era omusajja n'akikola omwana ebintu nabijjayo w'omalumu wiki sato mwana bali bamuwadde visa olongo omwana bwawummula okuva ku ssomero muteeka mu mikwano gyange emikwano gya baganda b'abaganda ba mikwano gyange oluno luwummula olumu asuze wano oluno luwummula oluddako asuze wali kati olwo omusawo yakkiriza bakkiriza batya omusawo n'agendayo nga gwe toliyo ng'ate amakasi gago anti kakati ulida omusawo yagamba nti ensonga eri bweto kati omusawo ye wa maloba kebira nga gamba abantu bano sibangu naye nti nja kubasobola ekikulu tusoke tujje omwana ewaka kale kati nze ngenda genda ngano nyumba era yagendi waka ngano nyumba nga house boy ne mugamba tebakukwata nanga tebajja kunkwata yagenda anoonya mulimu kati ne wayita we emyezi nangamba ojja kumpa ebbanga nze nkole bisaaki yange engeri gyenajja gyenaakolamu ebintu ebyo olwasooka yagenda ngaano yasooka kugenda kunoonya mulimu ne mukyala n'amugamba akomewo olwokubiri n'agenda kunoonya nyumba z'abapangisa olwokusatu yasindikayo muganda we nga banoonya nyumba kwegamba okwewala face the same face whatever era n'agamba ekintu nkijjeeyo naye kyenakakasa nti ekintu akijjeyo nali nnoonyereza omwana visa jukira nga olunfunye obutuuze nga ne passport njifunye nga visa teyitamu. Halo? Nkuulira. Halo? Nkuulira ma. Ero omusajja olwangamba nti kati ngenze nangamba ngenda gendeyo bunyolo simanya n'ebundi bujjo nti kati ngenze nti tenkomawo eddagala mmaze okukola obulungi mmaze okulaba wekiri ngenda kukijjayo. Kakati maama tudde wano ku kono omusawo bwakugamba nti no bulijjo tubadde nga tukubba. Kakati bulijjo babadde bakola batinewo kakati ne mugamba kasule kati sente zange kubanga nawe ku sente zange mwatunda ettaka lyange ettaka lye mwagula ate mwalitunda era sente zonna natunga abadde azikwasa gwe ne mweyawulamu ne mwegabiza kati gwe lwaki tompa sente zange ate olwo naye nankyukira munange ne mmutya ne ngamaama kasita omwana yavaayo e Uganda ebyo kambite ebyo kati bwokizuula ntino ono na gundi nanto abadde akubba kakati olwo bwe nkizuula nti abadde anziba n'ebintu nga abadde abikola bw'ati omwana teyaddamu kuddayo olwo nga wenjogerera ndi mugumu kubanga nali maze n'okufuna passport at the time omwana nga bwawummula nga nyina emikwano by then nali mbeera eyo London kati mbeera mu kyalo kakati nga nenkola ki ng'omwana bwawummula nga nyina emikwano ye London abantu bangi abamanyi olw'omwana oyo kati nga nkubira mukwano gwange majo gamba sister wo leero this time abeereko n'omwana wange anti maama kati ekyo nkitegedde njagala nnyo wano ku ttaka because wano olagano wakitegeera nga tonamuwa sente endala ate n'olagano wamwongera sente endala okukitegeera nti abadde anziba nze nali simanyi nti bazimbye n'amayumba baamala kutabuka na kasule ejjuma bwamala okutabuka ne kasule ejjuma atabuse n'omuvuka eyajjangayo sente bamuyita Fred Walusansa yali ng'amuvuga kakati abo bwamala okutabuka waliwo n'omuvuka omulala gwe yatabuka nabo nogamba kati bampa fulu data olina ngamba bw'oba olowooza nti nonkulimba okimanyi nti ayina amayumba agasukka emizigo ebina ne mugamba ogambye ki nangamba gwe kibuulirizeeko olwo ntandika okunyikira mu kinyusi ne maama fina yennyini namukubira maama fina
Na mkubira naga ee bane kale nsinzi bu tulaba bantu kugagala tumanje wajja sente mama fina juke anaye musawo era nali mukubira kuntaasa kati ku olokuba ntino batwala sente zange nyingi nobulamu babwagala mama fina ye yangamba abantu bano sibangu nina kunonya muntu nga siwa wano kubanga bakozesa ebintu okuva e Tanzania okuva e Rwanda okuva e Burundi baina amajini mama fina yansaba omutwalo gwa dola ka umalunga sikuina ne bantu mwemuina sente ya rabbi ya mungu wallahi nze kumba singa nagaga wala da ya rabbi ndi musiru nyo tochikola umalu mutwalo gwa dola ngogenda kuchima malaika azimuguru ene ayo tuveo jagala nkuwe Good Foundation ulabe mpita mjienti sayo ayo tuchiveo echo mama tuchireke takati tugende mmaso aha omwana mumbele lije tuwali mune rasu ze wanole ro muganda wa majo taliyo ate muganda wa majo alina mkwano nguwe pasta ate katidache juki labuli wasula nteka waka sente mbagamba abera wopa templa le ate kakati ze chembuza mame checho mwana jagala tuchiveko because yajja yamalo okujja kyo tekikyagasa kigasa nakyo nkyetaaga anti kati omuntu ono bw'omwana bw'amala bw'ategera n'omwana omujjeeyo tachasula we automatically aba ategedde nti onyiza oba okitegeera ebintu bino bw'otegera mbu akubye what step did you take oba kiki kye wakola omwana wajja wano nga nkwata essimu nga bwe nkutte essimu nkukubira nga njogera naye nga mugamba nantongo gwe bwe tuliyonka nze yayagala fenna tuveyo nantongo n'onziba ate n'oyagala okunziba n'omala okubba sente zange n'ozimba amayumba ate n'oyagala onzite wali olowooza sigenda kukimanya buli kimu sina kye saamugamba buli kimu akimanya kati era kwe kunziramu nti era oyo omwana yaddewa mubiikiriza n'omutw ate ogenda mufunamu okawulidde ka statement ako era wumalu njagala okubulira omwana wano okuva lwe yajja omwana netutandika entala ewaka omwana lumu yakeera ku makyanga luno lwa sande nga nfumba wansi numale ku lwesande njagala mbeere off tufumbe tulye nali ndi wansi mu fumbiro omwana n'akwata akasona akeefumita wumalu omwana n'akwata akasona akeefumita wumalu nalaba fati omusaayi bano abaana abazaaliddwano bino ebintu tebabimanya ebyokuliikaana abaana ne bakuba enduguru nalaba tulama ewaka poliisi ambyulensi soto services era wumalu kati 9 years ennaku zino yaakatandika okungamba mami oli otya wumalu omwana wange ayina ennaku ku ggwanga kwe yajja tayinaako mama tayinaako taata yamukola ekintu agende nga apaala ate talinako mama talinako taata nga gwejoli wumalu olinako otategedde ngugambye nti soto service byajja wakanga omwana nemutwala kati mukazi mukulu awezeza emyaka 25 nga tekitegeeza yavaayo mu soto service kati ali yeka kati yavaayo yasoma n'okumala n'amala looya okubanga ali mu system kati lwaki yakukyawa lwaki tali lwai kyebamukola kiri wumalu ekyo kimbuuze gwe naawe mu eri eyo gwonsinga amagezi yensonga lwaki ekyo tugenda kikolako naye simanyi omanyi lwaki kintu kino ngenda tandika okukinoonyerezaako lwaki abantu bannayuganda bakola nnyo abaana ne bakyawa bamaama baabwe because nesho gye naakamala okukola eya omukyala ali e Bungereza ali eyo mu America abaana bamubona njagala nnyo kimanya lwaki n'abaana ne bwabeera omuto bamukola n'abeera bayi n'afuukira maama we ekizibu ne bamumuggyako ne bamutwala mushe wumalu mpuliriza njagala njogere ng'ompuliriza nga nange nkuwuliriza omanyi lwaki yakola omwana bwatyo waliwo lumu omwana yasaba ebintu nga kati anti okola videos nyingi waliyo video eno gyenda beera bwe nava ku simu ngenda kujja mu ndabe ngimalirize tata wali mu America naye omwana teyasoma lumu omwana yamugamba oze olwo
yansalira amagezi najjo mwana wange gayazi namutwale ye namugongo naye okumanya Katonda muzibu eye wali akasomero kabana bejjukira yete yasoma bino bintu yokusoma tabimanyi kati omwana wange yali gayaza nze nga nesobola omwana wange nsobola omuwerere gayaza okiwulira era sentence muwa miliyoni emugendo kyaliro omwana mugulire buli kimu n'abasomesa ba coaching okubanga yagenda mu kisulo nga muto metoni nga muwaayo naye nga amasimu gonna nga kuba nga ne bamama njagala ekyo tukitegedde njagala tusembyeko kati omwana ntegedde ekizibu kyayina kyeyamukola wuliriza yamugamba ezo sente ze mweyagaliramu n'agamba kubanga omwana yiringa be n'ebyo bizimbe bye muzimba ne mweyagala n'ezigye waka abaanabo ne bankola bwe bati sente za mama wange kyekimuloza kati ekimuloza bwe kityo tujja kukwatagana tudde Uganda tubabanje omwana yamukyomera omwana yamukyomera namugulira amazima omwana yamugamba amazima n'abagamba ezo sente za mama wange kati ekimuloza okubeera bwati tayagala mukwatagane mala omwana wange ayine ennaku omwana wange ayine ennaku yankubidde essimu ng'akaaba ng'agamba ayagala kweta nenda mukwano kati kyetugenda okukola maama kati njagala tudde wali ebyo tugenda bitereza eyo tewetaaga nakudda mukaaba angubidde simu nangamba yagala kweta omala nakola okuleeta omwana ono bannanga kati simbuza kati ayina kizibu kiki ekimwagala okumwetisa badde manyi yasoma kati kiki ekimulinnya ayina ebizibu ayina ebizibu mama omwana ayina ebizibu alinga omulalo ayina ebizibu omulalo mine bintu byomanyo mwana alingo mlamu mchimanyo ati nkubuziza babikoza abaana bangu wallahi bwokola research abakyala abali mu Bungereza ne mu America oba musizebwe abaana baabwe baba bakyayiziza batono nnyo abalina abaana baabwe nga bakolegana bulungi obuma lusooka owulire kakati ekyasente tekyalibadde kikulu lwaki nkunoonya njagala ontegeere buma lunabaana abaana abali waka banfukire ekizibu abaana bankyawe abaana bazalibwa na tebamanyi na Luganda naye ngenza okubuuliza ensonga nga yannantongo abaana batamanyi na kwogera Luganda bumalu abaana bonna bangamba abaana banaluumu simanyi abaana biki buli kaseera ndi mu social services ndi mu polisi ne taata w'abaana yabawe wakanangenda Let me show you. I got a feeling that was happy, and today when it was morning when I went to work I said there's God in life. When I read the Bible, the name Daniel, Daniel was thrown in the den of lions. No hands are gonna be so no claws. It wonders as if the name is not in my son. What else? So when Daniel kakati mama kyembuuza gwafuna empapula gwafuna empapula bwewamubuuza ebyettaka yagamba atya awo tubwenamubuuza ebyettaka nga tekyayagala nakumanya yaseka n'agamba hey kankulabe nangamba nja kankubuulire gwe ne sente zigula kesi nziina wano kati n'omwana ajja soko mbuuza omwana ajja ntula n'omwana omwana mubuuza omwana buluma lwenda yoge omwana namulonda ku kisaawe bwe twali ku kisaawe fena twasitukale tugenda kubanga bonnange ekintu ky'omwana kyali kikambe natuuka isiro twasula ku kisaawe okunona omwana banaye nga ngenda kuva nalinda olwokuba tino yali under age nga nsasudde gundi extra bamuleete nizinensizaano ate jjukira ye yajjayo olwedde ng'afunye empapula oba okitegeera namuleetera ku gundi ku bushe ya ways era bangamba tugenda muleeta tumukwate mu ngalo era nensasula sasula yakasente katono kubanga already season ne bamuleeta bwamunona aha omwana ne bamuleeta ne bamunkwasa ne banteeka eri ebbali ne bamukwasa omala omwana nga akaba muzika omwana nga akaba omala omwana asenda nantongo nangamba mama bwe nagenda mu period omulundi ogwasooka yanzijako ekiwero kyange
kazi na ngamba waliwe wake waka waliwe mkozi nga mchala mkuru na ngamba sabi ya chiwero duka mango chisule mtoileti na ngamba luna kolo mama siwela vila yanku vemi mkolo kumansu ya chiwero cha period mungundi mtoileti yanku vemi mko mama valiba azise atene mpulirango yogela kusimu na mna ino tayogela na umaru umana nga kawa umana miyamu ya mala wano nange mko umana tulimu maziga akabe chino nemi sana omwana nga nyumiza ebintu byetu ne mugamba katufayo tubiyerabire ebyo tubiyerabire kasitawa vayo ebyo tubiyerabire kasitawa vayo naye kakati mu kifunzo ky'okubeera n'omwana tubeeranga famile buli muntu ali ku lulwe kati mama ebyettaka byakomawa ebiwana byetugenda bikolaku eyo kinyonyodde ebyettaka ebyettaka bwe nafuna omwana yangamba nze ojja kunkakasa okumanya ojja kunkakasa ne sente nazitegeka dera ke bali kupika nti ofudde bwoti kesi nze ngendo gisasula egendo okulisha mu mulambo gu ne mugamba ogambye eki nangambe yo wajja kulema gye we wanyisa mbwa manje obusente kale kandabe bwoli zifuna kati mama kembuza kanyo go wafune empapula kyo kikulemesezo okudda ke Uganda umalu mukwano nzije Uganda na ye nantongo mutya umalu ntambuddeko n'okwogerako wano kati ka umalu kanku nze kankule sina kinsijja kugamba baamala kundagira musawo Tanzania nengende Tanzania kwe kubeera nga nkyali mulamu naye yali amaliridde ng'obulamu abwagala ayagala famire yonna agizagigwewo mukubanga bana kati bana abaana lwaki tukwatagana bajja kujja e Uganda babanje ebintu bya mama waabwe sina kyenyina umalu nkoze obulamu bwange bunna sina kyenyina kati mama cha tugenda okole la nanzi bamwita nanzi musanga ali mu mbeera mbi nnyo balirwanwa ne sista wo ne nanto atono ye nanzi yanzirirako ddala nanzi natunga zirako gwa kusatu munnange nanziri nga mugamba olwo nno nanziri nasooka ne muwa sente akole sente ne zifa ne bangamba nanziri wamuwa miliyoni sitaano akole ze sente naziwa mukwano gwe bw'amukolere nga bw'amuwa amagoba oli omukazi ne sente nazitwalire bali mu mpalana nnene nnyo kwatakwata ani anatta kakati nga mugamba lwe najja e Kampala nga mugamba nanziri umalu waliwo ka stage kwota tuseeko nzijja omulundi gwange ogusokola omwana wange amaze okujja ngamba kagende ndabe maama jukira ne maama yali amujja ye lusango wakati kali kenkugambye nga tugenda muzi maama bwe yamujja ye lusango manyi we yamusita umalu yamuteeka ku one of gundi rental houses kisenge na diro na ngamba enyumba umalu wano wulirizaawo nnyo ojja kufeintinga na ngamba nga bw'otanaba kuzimbira maama wano nyinawo omuntu ayina amayumba tuteeke wano maama naye nyumba kisenge na diro kuliko n'akasitowa n'omuzigo enyumba ya miliyoni emu n'ekitundu umalu nasasula miliyoni emu n'ekitundu emyaka gyawera omukaago b'omusanvu nadala olumu nsasula miliyoni emu n'ekitundu ate ng'osasula ye wuliriza wuliriza ngenda okutuuka e Uganda umalu ngenda okutuuka e Uganda na feyintinga olwokuba ti onali sikyayogera naye ne bampolampola nenkola kisakya yange ne ntuuka we wali maama ne mpaakinga awo okutuuka ewali maama na feyintinga umalu nagenda okuyingira mu kiyumba okutula maama wabeera ng'ekitebe nagwamu omanyi bino ebitebe byotulamu n'ogwamu ekitebe nga kirimu n'ebiku n'ebiyenje ne ngamba wano wensasula miliyoni emu n'ekitundu wano wensasula miliyoni emu n'ekitundu nga okukaka okugira nga mayumba ge gansasuza miliyoni emu n'ekitundu emyaka sigumu seebiri seesatu mbuuza nga lwaki tozimba nga sente zimba nziina bansi banze umalu sente zibwijje nkole eyitawo bwisi ate umalu kino mbadde nsaba okinkolere nyina ekintu ekinziba sente nyina ekintu ekinkozesa esente ne bwe mbanga umalu bwe baba basasudde ku lwokutaano nga nkomyewo olwaleero kati ng'olwaleero ku lwomukaaga waakiri tiketi y'emmotoka ejja nga nakubye ebitaala ate etiketi y'ekitaala yo yina gisasulirawo
etiket nejja nga wakubye ekitaala kati nno wulira ngenda okugira ekyo tuveyo eyo ako kategedde mama nali musasulyanga naye naye nyumba sente nga zensasula nsasula nnakyala nnantongo kakati ngenda okujja nazilinga nanyampitira mu olwo bano bonna baganda bange bakimanyi nti nnantongo alina byakola naye buli muntu amutya kubanga w'amaanyi nazi nga mugamba naye ati gwe muwuma lwe omanyi ekigenda okunzisa kisa nefulambu wano mutabani wange yangamba muwefula nga gwe Theresa May ogenda kuyamba buli omu kisa munange nga nazi enkuba nazi nga bwetonnya wuma luwulirizawo na wano ojja kwewuunya ensi ng'enkuba bwetonnya ng'ayimirira bw'ati jjukira bwe namuwa sente ziri ezikola okusooka naziwa omuntu agenda okola ne mwezi okubiri nazo ne zifa ne mwezi okusatu kati ezokusatu ngenda okuwulira mbw'agenda ekabala eri gye tuzaalibwa n'akuŋŋaanya ennyaanya n'akuŋŋaanya lumonde n'akuŋŋaanya n'asala empombo n'asima muwogo n'alinda wano erukaya ne babimutikira bano abasajja batikka amatooke omanyi bano ababeera eri waggulu ku matooke kulooleza amatooke nkuwulira kakati ne ngamba bannange mwalivayo naagwa bana ete tubiswala kati bwatuuka egundi wano oyo sista w'omulala olwo naye njagala mujjeyo bwatuuka wano enateete ekiro atuseewo jjukira bano abantu ne bwomugamba nti erinnya lyo Nanziri tebasobola kuwandiika ate erinnya lyabwe naye ate ne baddira nze omuntu oyo aso kati maama oyo buzibu ki obumuliiko mukwano njagala tumalirize twogedde ebbanga ddene wuliriza nga bwe natuukayo ng'ennyumba enkuba bwetonnya ng'etonnya toto ennyumba yasulamu ne ngamba Nanziri watuuka ddi ku mbeera bwete nze mune bulijjo mmanyi oli bulungi nga ngamba nti natonda tukiza kwogera naawe bikibiki ne ngamba katonda wange kakati munange nga nzijja wano nga mugaana edde ebyo bintu biveemu nga bwatuuka ennateete agenda okujira okuzukuka nga ate ebintu bye yaleese batunde nga babimubbako ate alina okutambula lumubaali maama oyo alina buzibu ki mukwano wulira nga mugamba waliwo lwe najja nga mugamba nti nkubuulire ntye toyina magezi gakola era togenda kusobola kukola ntye kankuyambire abaana bano abakuze mbakutwalire Dubai abaana bano bakole ki bakuyambe kubanga naye kati abaana bange bakuze naye kati nina okutandika okulabirira abaana bange ng'agamba kale nga nkwata mutabani we bamuyita Kironde Martini sengawe yamuweerera nga nzijja wano nga nteeka mu Kironde Martini miliyoni zaawera 8 ng'agenda Dubai bwe yatuuka Dubai n'okusetolinga biki ebyo kupangisa kutandika kunoonya simanya baani aba bafunire emirimu ebyo nga Kironde Martini agenda Dubai njagala ojjeyo oli munno naye omuvubuka omulala Kawalya Robert nga ngamba kale maama kati nga Kironde ngamba maama ebya Kawalya Robert binemye nga mugaana edda tofaayo nze ngenda Uganda nze Kawalya nja mufuna munnange nga ngenda Uganda Nanziri mire yali tamanyi na Kawalya Robert gy'abeera omwana nga yatandika kumwanjaga nga taata we ngaasula eyo namina maama oyo alina buzibu ki mukwano twogeredde ebbanga ddene njagala kukola ku bantu abalala Nanziri kuno yasembayo okuŋŋamba toyina kyojja kufuna mu bulamu bwo nakuteekako kifiiriza abaana kati baakola bamuzimbira ennyumba nakuteekako kifiiriza era buli ky'onookola kijja kufa amazima geego tewali kitambula oyo nazi sina kifaananyi kye kakati ye kati ate ye yavaako ky'okulangira bwatyo ng'ate wayamba abaana be kubanga abadde alugani Nantongo beba abadde nga bakwatagana ne basista ababiri babadde bakwatagana kakati wulira luno olusembyeyo guno 2000 tuli mu 2004 2000 tunali Kampala kakati ng'oyo muvaako era ddala ndi muloge mutuufu ojagaa mukazi gw'oli muzibu waliwo mu brother wange bamuyita Sally Edward nga nkubira essimu nga ngamba munnange nga ngenda kufa munnange muganda wange ngenda kufa enakwegenda kunzita nga mugamba ate kiki nga ngamba biro naye munnange nawulidde nti watutta abaana bannanziri munnange weebale kutuyamba naye nange mbadde nsaba ntwalireyo abaana babiri kati nga tandika okwogera naye olwo balimba tadde
tutandika okwogera naye nkale kale kati kyavamu ngangamba naye sista tutambuddeko batugamba gwoyina lubaale w'ekika gwotulubisa lubaale bwotuyamba ne tukola empewo nga zitumaze ngambagamba nze siina buzibu nze ndi willing okuggyayo famire njagala nnyo nga nvuga emmotoka maama kati buzibu ki obuli kwoyo ate naye because njogedde maama ngenda kusagala kujjako bujja tonzijako kati njogedde ebbanga ddene nkitegeera kati bwe nali nzija nga muwala we bamuyita Nakigudde Brenda nga mugamba kale jangu nnone ku kisaawe Bumalu olwatuka ku kisaawe omwana n'ampeddagala n'angamba senga bangambye omusawo agenda okutusamiza ntiisa eddagala lino mu ngalo tuleme kufuna buzibu kubanga olina empewo z'amaanyi nnyo nga nkwata eddagala nga ndiyisa mu ngalo kumbe nabo batambudde jjukira bali baalinyira ku nze na bano kati nabo bantandise balinyire ku nze munaye nga tugenda waka nga tukola bintu nalina millions zino za 16 nga tukola bintu omusajja nga tukola bintu nga nze mbaganzizeeyo kakati ntuuka wano Bumalu n'emmeme singa saali Bungereza gye balabirira abantu n'emmere yali naye kakati maama nawe nze waliwo ekintu kye neewuunya gwe Katonda n'akuwa ebizibu bino n'obukwana bino naye gwe n'otayiga n'ogwo omuntu yasomako bali b'oyita abataasoma be bakukozesa ensobi gwe yasoma gwe kati maama nedda omuntu akugamba ateyisa eddagala mu ngalo nawe noyisa eddagala mu ngalo bulijjo bwe wajjanga e Uganda tewatuukanga ewaka wasookanga okuyisa eddagala mu ngalo ate ku luno lwenajja nempisa eddagala mu ngalo lwenasooka ajjukira ennyonyi bwe nali nzija ku luno lwasemba nze ekyo kye kisinga okuba ntamyako lwaki temuyiga maama omukyalo sisita we yasooka yakuyisa bubi ku ttaka n'akukola ebyo nodda ku sisita owookubiri nodda ku brada owookusatu gw'oba ki omuntu atakira ku makya n'ogamba ne maama nange Bumalu ekintu ekyo jakibuuza naye nawe tusobola kumanya lwaki mbikola Bumalu babeera bakutte nga bakusindika nze kati ngenzo nze ndi nnyo ku bintu byagunde bye bya YouTube nga nsomansomye nnyo ebintu by'ekiganda kati nze Bumalu kankubulya kino ogenda kuseka nze nali simanyi nti n'omuntu akulinnya akugira akuyola ekigere nakukolerako eddoko nze munenga sibimanyi anti bwembyogera nembibasomesa mugamba ebyo byabakadama ebyo katemba tebiriyo yo katemba mwenyini obwe bazanya katemba kakatuulira nanzi tomanyi kye yankola musanga ali mu mbeera mbi nkwata engoye zonnanzi mulekera omanyi nti yaddira engoye zange nazitwala ku busawo ku misambwa simanya bagikolera mu ludaabo bagira kwegamba engoye zange twagenda okufuka ebweru waliwo nali nsuze nga mulaba yeefungula omanyi bino ebintu bye baateekangamu oluwuzi edda ebyabakazi abakola mu butale bye bateekamu ssente byebyo nsonyiwa kakati agenda okugira agenda okwefungula tufuke nze muyita muganda Bumalu nze ekintu ekisinza okummalamu mu nsi muno okumbonyaabonya kubeera na mutima gwa kisa agenda okwefungula tufuke nga ndaba asumulula kino nga mugamba mukwano muganda wange bino ebintu by'oyambala Bumalu nga nzija empale z'omunda naleka bugye nali nyambala n'akaleega nga nkomawo byonna nabimulekera byonna bwe nabimulekera ng'atwala wa Natongo nga bakola pati baabitwala kati ku musamize Bumalu siina mulimu maama emmere gye ndi embula maama mpeereza ebintu bye nkugambye wano ku ssimu tusooke tudde tujja kwongerezaako awo kale omukyala mumuwulidde tujja mufuna mu paati B enabezeeko naye ndowooza mufunye ekyokuyiga mulidde awali omuntu gwabadde agendako nnyo yamusaba omutwalo gwa dola nemugamba because mmanyi gye kigenda okuggwera ate oyo ajja kutuuka ekiseera ate baleete olutalo Bumalu yeyogedde ku gundi sikyayagala ezo entalo bwezitubaleete bo tikitoka Bumalu mufere ba YouTube Bumalu mufere Bumalu oli baba kadama ki ezo entalo sikyazaagala naye nze nabagamba abasawo be Uganda mubagende empola waliwo nno abasabira ne mu ddoola nga ye alaba munene eza Uganda takyasobola zikwata ayagala kukwata ddoola
I love you so much. Mchalo tugenda kulawe tugenda muyamba. Respect and hate the text. Bye bye.